Setani tumunyize tumunyiza katwawulira tukabya n'anoonya ekyokukola nga takiraba. Abazadde n'abaana beeyiwa ku Kanani bayitirivu, abaana bazzeeyo mu masomero, abantu kaakati laba Kanani yenna ajjudde. Buli kye tukola kiraba omukisa. Obutebe twabusonda mu sekendi, kati tulina n'entumo y'obutebe efikkawo. Owa kamera ddemu atunuzeeko mu butebe, tulinawo n'obutebe obufikkawo nga buyitirivu, ng'atwalaba namweki w'omuntu ali wano. Oluvannyuma n'ebyo byonna Mukama byakoze, Setaani naye n'anoonyayo mu bukyanakola, n'atambula ng'atambuza ebintu ebitaliiko mutwe n'amagulu, ebitalibaawo, ng'agamba mu bugingo manyanga yalesewo Makula amanya ali luddawa. Naye naawe owulira n'erinnya Makula, oleka Amakula odde kuki? Owulira Mukama engalo ez'amaanyi oba otegere kyegamba. Wulira n'erinnya bugingo yalesewo Makula. Kati bambi waliwo omusajja ovunaanyizibwa bankubiddeko w'ekitiibwa mu ggwanga lino n'omukyalo omu bankubiddeko nga bali ku high profile ne baŋŋamba tangaaza, tumanyi tekiri bwe kityo naye bitambula mbu ku sipiidi nnene. Nze mbeera mu njiri sibiraba na biraba, mbu bitambula ku sipiidi nnene. Bakoze AI banoonyezaayo obufaananyi bwange, manyanga babukozesa bagattako biki simanyi bye bagattako, naye bano abankubidde banga nti olina omumwa ate okuva edda omumwa go ogukuyamba. Yogera abantu bategeere amazima. So ntegeeza ensi yonna nti siri mugwagwa. Bayibuli egamba mu kitabo kya Peetero essuula 2 olunyiriri lwa 22, 2 Peter chapter 2 verse 22. Togyerabiranga obulamu bwo bwonna. 2 Peter chapter 2 verse 22. So it's 2. Ogitegedde egamba bweti kyabagwanira ng'olugero lw'amazima bwe luli nti embwa eddidde ebisesemye byayo n'embizzi enaaziddwa eddidde okwekulukuunya mu bitosi. Nze ndi mwana wa Katonda, siri mbwa ate siri mbizzi, sinaazibwa nezira mu ttosi ate siri mbwa sirya bye nasesema. Njagala olwaleero ekyo kitegeere kikuggweeremu. Tegeeza n'omulala, tambuza akatambi kano obagambe bugingo is a man of integrity, a man who makes a decision. Tuyinza okuba mu nsi tuli batono nnyo abasalawo ne batadde amabega, naye ndi omu ku abo. So nga siina bingi byenyongedde clarifyinga, buli kyolaba ku social media nga sinze nkyogedde. So n'omulembe guno muzibu, bamanyi okozesa AI, naye kati nze njogera ndi mu church, era mu church mulimu abantu bali mwanike emikono waggulu mubawubireko abantu. Eyo enamba yammwe yeeruma Setaani. Kati tusabira mirimu giddemu gigolokoke, ne Setaani naye agolokozeza egigye, bakolimirwe bulijjo. Abatulumba nga tetubalumbye, ne batwogerera ebitakwatagana, ne babitambuza ku social media. Katonda abasasule mu ssera, abawe ekikatiddwa, ekisuukundiddwa, ekyomuyiika wonna bwe bali. Essaala ngisabidde mu kisiibo mu linnya lya Mukama Yesu. Naye ate era nsabira n'abo bonna abatwala akadde n'akaseera okutegeeza buli akkiriza eby'ekigwanga bye banjogerako, n'abagamba nedda, bugingo tasobola kudda nnyuma, bugingo tasobola kusiriwala, bugingo agenda mu maaso. Tumumanyi ye muntu omu gwe tumanyi karakita ye, ng'obeereeyo n'okozesa either data wo, n'okozesa airtime wo, n'okozesa obudde bwo, n'okozesa omumwa gwo, n'owolereza omusajja wa Katonda. Nsaba Katonda naawe akumpeera omukisa, akikubalire, akuddiza ekikatiddwa, ekisuukundiddwa, ekyomuyiika. Nga mmaliriza ngambira neeba nti bba w'amakula takyuka. Ngambira n'omulala nti bba w'amakula takyuka. Ngambira n'omulala nti oleka amakula ogende ku ki? Oh, somebody shout hallelujah!